Finally, omuyimbi Chosen Becky avudeyo na ayogera kusonga ezokumu dipotinga okuva wali mugwanga eliya South Africa. Na kubiri emabega, na kutusako amaoli denga kugamanti omuyimbi Chosen Becky bamu dipotinze okuva mu South Africa. Chosen Becky yali ayina kuperforminga mu South Africa okuva ennaku z'omwezi mukaaga okutuuka ennaku z'omwezi 13 guno mwezi wabula ebintu byamugendera bulungi. Chosen Becky bwe yatuuka wali e South Africa ennaku z'omwezi ali 4 ku Tambo International Airport bamu deportinga. Wabula okuva lwe bamu deportinga abantu badde beebuuza nti Chosen Becky songa ki eyamuleetera okumu deportinga okuva wali mu South Africa. Naye olunaku lwa leero asobodde okuvaayo n'atutangaaza. Chosen Becky agamanti esonga lwaki ba mudipotinga wali mu South Africa agamanti we yatuuka ku Tambo International Airport wali mu South Africa aba immigration obaba officials ba immigration wali ku Tambo International Airport bafunamu obutakanya ne hotel jali ya bookings wagendo kutuukira. Agamanti esonga lwaki ba mudipotinga aba ba immigration officials ku Tambo International Airport bafunamu obutakanya nabo aba hotel oba ne management ya hotel Chosen Becky jali ya bookings wagendo kutuukira atandika okukola shows ze yesonga lwaki ba mudipotinga. Wabula Chosen Becky naite yali musanyufu olesonga nti yali first time ye okulinya kunyonyi era yali excited mwena mwamulaba nga promotinga nga postinga ku mikutu je eja social media nga gamati alina show e South Africa wabula ebintu basobola kubanga bimugendera bulungi. Chosen Becky atugamye nti ba promoter bagenda kuddamu bategeke era agamanti esawa yonna agenda kuba addayo e South Africa akole music tour ye. Wabula agamanti enaku tebana bakubanga baziteekawo era agamanti esawa yonna agenda kuba atubulira tumanye enaku zagenda kubanga addiramu e South Africa asobole kubanga performinga amanye nti ekintu nakyo ekyo tukigadde. Oye Chosen Becky era ayina kayimba ke akapya akatambula ku mukutu ge bayita Abundance kayimba ka amaanyi ono mwana muwala ayina talent. Chosen Becky era y'omu ku bayimbi baffe abamaanyi abayina amaloboozi ag'enjawulo. The Buzz UG kwetu kyali tuvaako ku mukutu. Bw'oba tonaba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna update zonna zonna wano ku The Buzz UG. Baganda baffe mwenna abali mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mwebale nnyo kubanga mutugoberera kyemukola ky'amaanyi obubaka bwammwe tuba tubufuna bulungi ddala. The Buzz UG with the number one entertainment channel togera ku creative and performing arts music analysis ne commentary chichenja olu chetuina ate abakugutuba nabo wano ne tusobola kubanga nga tukubulira kusonga nosobola kubanga ozitegeera tuchaza ba celebrity bo nosobola kubanga omanya chiche bazako era ne nyimbe mbya ezi trendinga tuba tukubulira ku buli kimu nga bwe kitambula. Yesonga lwaki ngugamba nti olino kubanga awe kumira ku The Buzz UG. Omuyimbi ngolina akayimba ko obo yagala tukuandikira akayimba The Buzz UG tulina timu nene era nkubira ku simu yange 0708214875 MC Morio tusubira kubanga tukwasaganya esonga tovaako ku mukutu The Buzz UG.